Nsereko medizi mkubuza kuna tolu wa lero. Enakuzo mwezi ya abiri muenda. Omwezi ugo kutano biri abiri muena. Ndi wano masengere nsinzide. Okuje mkutu kwa radio woli. Abali mumaika. Ali kuboda boda. Sikino njikuli ya radio ngatebo uvuga. Ni wena wali mtaksi. Hata wa taksi mkula burunji. Kumanti. Dobozo kufewa abene. Lita muzena. Kondakta umbasi wana mwoli. Wama taksi wana mwoli. Katonda chikubali kubanga kuga ma driver teka kwa CBS. Saji waka waka atandise. Weba lenye wele dala. Tuba kubi ya ufuzi. Hivyo kwe kula kulanya. Atine tuba vita kisuku jaka jimuli. Nisuma sifuza ulijo. Hili chocho. Tuba lako. Tuba lako. Hivyo njigiriza. Tuba na mwe vye mizanyo. Tuba biona. Lidu ya vene. Hivyo kutusa hako. Otambule. Nukumanya. Kwa hali zokuli zokulu nji. Tuja kutanze saya FM. Ndika 15. Sazi nangendo kwele angi, wala tano kwele sawe satu. Ngamba si wala ntipasule bulonji, ata watu gene maulile. Kiliza yangu kwa njia ukulu avaliwo, elanga nja kusawa kaiji mzuko tuweza sewa. Secretary General. Speaker sewa neyanza, okumpo mkisa guno. Nangu lero, okujiso, oguso okamu, njaga kutuwa mkisa guno. Okula msaba sa janaba za nabaka waka, wetukolo buwambe wakuno. Njaga la okubeba za, mirimuje mkula babajirina. Medi da njagala kukwesa muzindalo gono kwebaza abanabuddu kulwa Dr. Keza Besigye ne team ya fe honorable Semuju Ibrahim Nganda honorable Kabusu honorable Nyakato honorable Aga onabwe twali team yali Masaka kwanza ku watu aniliza ntukubaganya na bibirowozo ati wetu avaya ku lokutana tugenda ebusiya ninga twagala kwebaza enyo enyene nyene ku watu wetu chatamale consultations okwebuza kwaffe kutambuza edanga wiki ejja tujja kubeera eteso okuvanga nya ne tano tugende Bugisu ne Sebei edanga tukubaganya ebirowoozo medi waliwo ekintu kirala byendoza ku mukutu gwa TV nga ndaba yabadde akuli ebyokubala abantu nga tugamba nti abantu kyenda mwenda baabaliddwa nene kuresona ntwe nabadde savage lakoze agezo kulaba wabadde omubalomu buliwo tukawo balantu agati babala babala mizimu jaffe babala baliwa kubanga bo tuko kutulimba nti watubalanga ti watubala kibategeza nente kateke genda kubera ya kiwanye sonte abakulira ebyo kubala mubere bamazima mutubulire muma mwetaga yo budobulala musabe budget mubala abantu mu benefige ntufu ekifo ky'okuteebereza kuba abantu wagaye nawe wageze ngira n'omuntu wendale mulamaga fezoni ya fenedirewo teri muntu gwe bakola ki gwe babala so mbagaliza okuliza kafu kulungi program ya fya oyo amanyi bagamanyi mpozi muno dozi bali manyi sabasajja atua guno muze kutali muko kakakokota simu kwate mu bwerera te okitegera era waga fe tama tukada management ya ngamba management ya CBS mbebaze timwe wale kujia wale kasera no, RDC ono sebamala yes, ono muwanga chivumbi mbebaze kwa yobode wa mwe management ya ngamba CEO mbebaze wa kuru wabo gana fetu ya zi manager kutulu wazabo chumanchitekeza tugatako wagi nukiwa rate nga program te tujisude singa tujisura Rugane bwa rirata ifigeza tuna chitugatta ku. Yanga toloze buloze mwami nsere konti abo tweni chiwagatta ku. Nebe bazu budde bwawe. Oh tweyanziza. Sebo. Tweyanza sebo bwa. Bide ubaka uva management. Ne yanza nyo. Boza kutuza sebo RDC. Ya kutandikira awo wenyini nange nebaze management rutu tekatekero obulungi nokuba nti amaloboza abali ebweru eyo abatuuliriza gego genyini mwami kaija otera nyogano dyanjura na ye loli funa senyegoli ye yanjula amanya nze ya sindide nja sabigu mbaka wa government ekawempe ndi muna singo owensonga era nzikiriza nsasire nnyo chairperson waffe owekyalo ekyakiwambya awo mutamu division kuna kule mande twazi kabba nga yomu kubabadde abavuzi ba taxi abakukutivu abagundivu mu mitiyana ngera erinnya lya mwami Kaluma bw'olyogera mu mulimu gwa taxi obadde tobula kale omukululo gwalese nene isa jabadde yeisa abaana tusigalenga fetugutwala maaso
nzikiriza medi kuba tuyinza obutafuna budde nnyo nga tugenze ku miramwa gino egigatta bana Uganda bonnati nga ffe abamutu yina ebyewaka abantu baffe naddala abakulembeze baffe miti yana munisipalite banange mulekerawo twonoonera ssente tubonaabona eno mbitundu gye tuli okwegayirira abantu tuwa obufo tulongoosa amakubo naye ate ewaffe gye tuva gye bagatuweera obwereere abantu ne bawaayo ettaka ne mujja ne muvuuguulamu ko buvuuguuza okugeza oluguudo lwakatiko olwo first phase mwalulira miliyoni amakumi ana ne muluvuugula ne muluddukako na kati mwakutte enkaaga naye zino ŋŋenda kukunga abantu be katiko ndi mukanula eriiso basobole otutereerezaamu busimbi kasimbi nako tubeegayiridde mukomeo omukoli sente zaffe mwakolaki mwazifuna mpozi nja kusembyayo okunga bannasingo nti olunaku lwaleero amasaza ebibinja bikwatiddwa ife bannasingo tuli mu kibinja bba mwe tulina gomba mulirwana tulinamu buweekula kyaggwe mawogola ne kooki kale ife tweteeketeeke nga bukyali kuba kano batuwadde kabinja binja kuyisa mukka mu kisero njagala twenyweze tusobole okuba nti tutuukawo mbaga za programu ennungi mpuliza yo RDC si yembidde ye ndidde njasabigu yasi ndi muzukulu wa gunju omuzukulu wa gunju ndidde amanyaga ye ndidde yeddira butiko yasin njasabigu Bamitanga semugoma. Semugoma. Nga asomesa yesi. Adizi na ina katimbo. Katimbo wa utiko. Okay. Nye wansomesa anga. Ampuliza wakulu. Na wali msomesa. Nye msomesa. Aze nga mawa semugoma. Ampuliza de chikazezo. Ziri mkumi ya bili zaka ita kusawa. Kusawa M. Wakulu baba nubevali. Jokutingenda putere yavu kumsongi ziri mugwanga. Songa ziba denye ziri mugwanga. Edanga mkwewa zoku wanti. Ogoberera na uteka kamuniga sibisi nozi unoga ulira. Na yensonga jienda vye. Aneba nangi wano insa. Atena yoko wanzu kutuwa jadeko nyomanyi. Na yenga ilimuwa mulamwa. Yensonga ampuliriza. Prime Minister wa Uganda. Robina Musafiri na Banja. Ateka teka okuleta ekiteeso. Nti. Abasomesa mu masomero. Kubengo li mkuru wa somero wangu. Wasomesa masomero jiba kusindika. Omwana wona ye aina okusomera mu ssomero eryo ye Nabbanja agamba nti lwaki kino kijja kusitula omutindo gw'essomero kwa nja kusaayo obudde bamuze munne bintu bingi walubirya mugambe looya leka naawe kandi mba university prime school tukusomera ensomesa teyina classroom teyina latrin n'omwana teyina bitabo n'omwana just abonebone mu ssomero eryo ensomesa walubirya wa mugambe Mwanaade Professor Sabiti na mga nti leka mama. Echo sewo nze mwe Professor at Kabla University. Nze nzikizo kwa ito mwana wange wano. Chasomu oza. Na mga amba nende Nabbanja. Habana basomera wa. Na ichifana nye chinene. Ampuliza yujori chino chigaziwa muko. Nabbanja Prime Minister ya gambi nti chino chija kuyamba. Ni hane mpuliza na ye. Luwacha ati miso yevyo njigiriza siya liwa derita chino. Kwa iyo ministro chino chua uteta ministro yi njigiriza yalisa chino ye prime minister yalisa nsonge eno yagiri ete dewa yabada yogera ku eri msumero ya feriti wa Oliver Tambo school of leadership bajita Oliver Tambo school of leadership ati ranzija Oliver Tambo lidi kawewete eno Eranga no lisomesa isomesa abajasi Oliver Tambo twaliye Oliver Tambo ono elinyiro lyava Oliver Tambo somuli abajasi jabadenga yogera ko jibali luzamba mutufu yes so, baita ukaweta kaweta kirida wachirina kasekeyo so jari wa musajja ANC somerero jiriri eranga NRA UPDF yagalanya somero kubanga balitanaka kumurenda kinana mugumu lyatambulanga basumusanganya bazitekale ngabatambuza babajeno abajja royal triangle tuteka sese buhwejwe busenyi na watu wa state lodge entebe lukumenda kinana mukachena muenda kitala ku entebe road na yenga kaweweta kati diri permanent kitegeza kiru permanent kitegeza kati we the scenes kati we simbi amakanda yes kaweweta yeje tutama amakanda
kyava kuki kyava ku nkolagana yaliwo mu lutalo ne African National abajitanga African ANC. EU African Union Congress ANC eranga ne President Museveni commanding chief baino mkono gwa manji gwa amanyi ne namugunda mutendekero Oliver Tambo yali musaje mu South Africa bamita Oliver Ronald Tambo yali musaje mu South Africa yalwana nnyo sija kutwala iyo yalwana nnyo sawe che South Africa yachita Oliver Tambo kale no bamugula ebintu bingi naye yabadde eyo nabanja madam nabanja nanti abange mukirize abasomesa je babasinza abantu basomere yenga cyanonya kusitro omutindo gw'ebyenjigiriza kati awuliza yagala kumanya kino kiso nyetu kigaziye kubanga ujya gamba nti n'abasawo abana bobango ni musawo umwana w'umujyanye musomere muoli ekyo kino kaije kina yamba kusitule ebyenjigiriza nga prime minister bwayagala kigaziye ko service institutions nyingi fetuwele bagazi tuweanziza speaker wafe era wano yenkola yafe iyo kugaziye kintu kukisusa uli wayagadde mbo atunulewo ka tugante tutangaze eri omuntu mtu akitegeere yes akitegeere enkola ejja we bayekwete enkola ejjo jo tugamenti prime minister wa Uganda mukyala Nabbanja alete ekiteeso ekigamba nti media somesa masuita primary school ne media junior ne yakulechi abuje jamu ya finally masuita inanga njogere noise quality is better than quantity tuambala kabaji kati quality is better than quantity nkambalanda amanya bagasalangako yes nsere bakutandika da media nsere nsere masuita primary school yes omwana ga mwana ga jensomesa no mwana wo no mwana wange yaba jazo somesa nti ekiroze ekyo fe mu cases nga tuzibe biroza bukibo inza kuzimbe gwanga yena banja isa watu no kuzimbe gwanga nga simayo ba ayautu ekifananye kigazi ne katinga gwe bogambye kato kikube ekigazo banga naye bwana akyagala nti olwa lero okubwereza mu government obiranga muzadde Charles bigambo bingi yes of course kubanga buli omwatu nesi jasomesa buli omwatu nuli abatu gamba ngedda munti abachala bazalisa tibagala kuzalira jibazalisiza nali njya okubuza ku mikono jyanga basa rwaki batyayo oba either wabira bakubanga abachala ngane aloza banne banamu kuba kati ngata agenda wala medi omukulembeze obanga muzadde nti walwa abantu joyinza okuchala oina agamba nti abafumbi demere atenga itajiria bade mede nchogera nyo wano nti government ya M7 ye ine nkora nti bakufumbire mere atebonga tebajiria ne bazimba amasomero je batasomeseza bana ibaye ne bazimba amalwaliro ne bagende bweru no sango mukuru nazi nakole na nguda teye naita waguru nengirie fanagana bwetyo so nti bogamba nti abasomesa kiche kirese quality education okugwa kwa waliwo kiteke mu Uganda omutindo okuka yena banja yes, waliwo abakoze research alaga nti amasomero ga government ingagagwa amasomero ga private gakula amasomero ga government ingagagwa aga private gakula edoli ya government ngedagala libulamu atosa nkadraga kali walieri ngikitegeza wala bikawebulira mbadde kachiko mbadde parliament mbadde wala kachiko kawade kebya kusasade ba abente hospital yes ngabaina osenge bwegwanika bubiri twai ozalira mira majisula wansi na wade wansi yes konsevane nenga abantu abasalawo ne dwali yote balimanyi medi munsi jiwabera ebungereza teri mwana abera masuita ngasomera Kampala asomera ki masuita kiziba akola ki wasomeseza kachiri yes kati olwaye bwotunulira mu Uganda abantu bonna basomeseza bajjanjabirwa
police service Kampala na Wakiso. Report ya fulumye maulide. Nge somero liye mwiri. Mwiri. Obote jia somera. Nduguru gunda jia somera. Nabarara. Ngalima ze miaka musanvu. Ngate hitu wala mwana makere kuku government. Mwiri. Ne jetuita anthe gundi ya Uganda, moto ya Uganda. For good and my country. Obote ya jijairi ya weye mwiri. Na jana ajifure ye guanga. Mwiri. Emaze miaka musanvu. Terina mwana agenda makerere ku government. So boja no gamba nti yes. Inze nchiwa gira chigazi wenga boja tichigazi. Ntipo tu gamba nti omusomesa. Asomeseze musomero. Jakola chi? Omwana wa somero musomesa. Jakolira. Njagala ne kansala. Njagala ne chairman we gumbula. Njagane chairman wa district. Njagane MP. Njagane chairman wa ne njagane minister. Njagane president. The prime minister. Ne prime minister. Mayenti abana obaba zukuruba na banja. Jebali. Eka kumiro. Mayenti bazukuruba mwa M7. Basomira ntungamu. Oba kiruhura. Manye, nti aba vice president, arupo. Tugenda kutambula, tubasange wa, ikatakui. Katakui. Manye, nti aba speaker, njabasanga, Bukedea. Nisanga aba jejo dongo, ngejimbasanga. Nisanga aba mkwano go sempija, ngekarungu jebali. Kubango ruarero, botu nulira. Sente zebata de mu budget za local government, trillion yenya. Bilioni rukwaga zoka zezigenda mu service delivery ku trillioni ku milioni ya 14 bilioni ya 14 rukwaga roka rugendo kolera omuntu nga sende singa ziri ku misala nokulabirira abakozi kane bakwata sente ezo bone bagenda nga bazijja mbitundu gibakolera bagenda ate bagenda mbitundu ebya gibaliira obulamu. Nakule yake moroto, katuli mumbie ngudo, ya nula. Omusaji wa mkara moja ya tusanga kustambi, katujio sendi. Nga wabulijo, na ine mkwanu wange injini ya msi. Na agama msi, nga sente ze mkula wano. Nga zari zisigara wano. Singa kara moja ya anja ulo. Nemu gamba injini ya, eno statement ya ntida isolated. Bajiru oza kunyo. Ngerachi alichitufu. Nga buli wiki sibiri. Tuku wataka sente kafe, ni tuje ntukiriri Kampala. Ngituka spendinga. Oruwa lero, boraba sente ze tuku wata okulabirira. Abakungu ba government okujja njabiru weweru. Nasanga minister, nimbuza otwebuza kula ngati, ngenda kula check up. Ngalinya agenda agakani. Agenda lukungiri. Agakani. E Kenya. Ali nyanyonyi, Kenya Airways, agenda kutambulia kwa uwaribu ni wada kwa shepingi, nga sende za fe, zetu muangu msara. E yari badase ni muza rufuja janti haa, amaralu gano gesigika. Minister atura mu cabinet, asara wa sende mekezi gena mduwarido, nga na yachi manye, ntiembera ya abasawo, tiyesigika. E chindu chana banyi, chirozi chana banyi. Yes, andika, tiyachiroza kumusomesa yika. Ndiku mugamba, tukaziye, buli muntu ye nanga afuna sendezo muomu solo. Aina kutu ina kumuraba, ngogomuni mwje tumukorela, ngemele jafumba ajiria. Bezi ya Amerika. Kanzira tunanyoda, kanzira setu mubiri. Niba gamba, nti, aba kule embeze, uwaba senators, uwa congressmen. Teba ise nga teka, eriba isa omungeri enja olukusinga abantu ababulijjo nti boroza nti obugudu obufunda bwe bulungi tobenga na lidika bogamba nti abantu tobawadde medical insurance gutojifuna nti omuntu tokolenga marwaliro mabi ate guno janjabirwe bweru. Nti orwa lero faba kulembeze
wadala mu Africa ni mu Uganda in particular nti ebintu bya tuina okusalira amagezi atefe bitu soko okwejjako nitubantu kyabiwulira ti amarwaliro mabi aina medical insurance emutwala mudwale lya bulijjo abamuwadde kadi ya mafuta tachagawulira bei bamuwadde motoka bamuwadde enju bamuwadde sente zo kwambala bamuwadde sente zo kusanyuka bamuwadde sente za hoido genda kebweru nti ebintu byonna byali badenga byasabira kakalulu agenda abisalira amagezi ye nabanga tachabiwulira ne bamuwa kavani kana kata akatambula maso mumvira agenda mangu kakati jamu ali mumanya di aso kumusalira amagezi bwarwala na mugamba genda ko wano masole marwala kana genda kasero genda ko mu America kakati olwa agenda kulo kutula dio kulowoza mbwe dwalira lino dietaga abasawo dietaga okubongeza omusaala dietaga eddagala dietaga ogazia esomero lye masulita ndibetaga abantu awali ekisawe mubeta agaba somesa ngabawe omusalo mulungi ngabeta agaba somesa ngabaina amayumba dieta agamu computer mweta agamu amasanyalaze so echo chejinti mchana banja leme kuchikomia kubasomesa achuse na kubabo bobe nyene nti bwogamba nti omuntu fena tuliye chimu togaba lunch allowance bwogamba nti o engudo nti asandwe nti a to muleta murokaza sisi 15 fena tuvuge emurokazi ze bubudobo buvitizi kisasane yes owulire binya ogambe ekinya kyankubye wali eri ne akati gwali mu motoka ne bwegwa to kiwulira gogenda bwero okujjanjabwa gworaba abasobe namwe abasobe mulinda ko mujja kula inflation abasobe abasomesa bekalakaza namwe mutumalira budde abasomesa be makerere nti mugende mu murunde mbizi obane ne mbuzi ebyo butuna kirowoza mbonawe bye mutufumbira namwe byo mugenda okulya bajja kufumba bulungi kulevo zonna tujja genda okulaba government nga yesinga obugagga nga ina amasomero amalungi ina amalwaliro amalungi ne service endala edda kikozi ya 38 za kaita kusawe m tulide ku kirozo na banje prime minister chaleta byadde kaweta ekiri mu gombola ye ngoma ngwanda disrojita na kaseke zilimayironga china mitikina zilimayironga kilomita nga chinana mwemu zimayironga 5 bwojukira alike utalangu eyo yebera jusanga kawete ono jumsanga somero yaba maji RDC nabanja omulide omsekered omanyi owekitiibwa prime minister yabadde delivering a keynote address mukifo we yajidde esomero eryo omuntu gwe lyabbulwamu Oliver Reginald Keizana Tambo ajukirwa nnyo kulwanyisa bacheruppe na nkola ya apartheid ndoza yafao mwaka ngagumu Mandela naliyoka afuka president yali president wa ANC ya president nga Mandela vice president ya Mandela ogena mu komera yali president wa ANC ngamba chiroza yali vice we era oboli yawo ye yali owokutwala entebe singa akalulu ako kakubwa akyali mulamu naye awantu ekintu kino we kyajjidde ekaweweta oboli awo bulijjo kye bannayuganda kye batusaba kati kye kizze era nga buli omu kwagenda okulya nti bona atunuulira amasomero agali e Butebi ku mwalo ekatiko eka namba nti head teacher wayo omusomesa wayo n'abaana bagendengayo bwe banaamukyusa enkya asibe famire ku mugugu agende nayo gyakola ki agende nayo gyagenda okusomesa batambulanga nabedda kyaliwo ogenda ne famire yo medians ekyuse nze wali ku St. Paul's we nasomera olwaleero sisobola kuteeka umwana kuba mfunyemu n'empeereza eriwo obuli awo sije nandikoze eki sije nandyetaaze kati okuba nti tugenda comparing ebyo
kitegeeza buli mukulembeze wali gwabadde ali eyo ku district yo ngolowooza ogenda kukwata kuba kati tekigenda kuma ku musomesa ekirungi ekyali proposal sigamba nti kyayise kati tugenda kigaziyiza bitandika bityo yasini mtuandika bwe bityo nkimanyi naye olw'okuba ekyali proposal kati ya kugaziyira ddala buli sekiteri mu service delivery honorable Ruth Acheng naye amanyi nti kati ne bwalwala teri kukolaki teri kufuluma tulina genda wa ate sina mulago lina kubalira kuba ali wano nsuubira yabadde agezaako ku portrayinga kifaananyi nti government workers tulekera okukolaki tulekeraawo okukola gadibenga lye era gye bujjako tugenda beera compelled fenna nti wookola nawe woyinofunaki services fenno insurance ezaffe ziri malwaliro ga government obutaba obutabanga balala ti nze bwe ndwala nyingira wa nze nyingira mulago nze siri nyanyonyi nziruka buddusi wali mulago nga bajjanjaba olw'ensonga bali bapangisa baki bantu baffe naye medi kuliko ebintu ebijja nga bisobola okukola n'ebitasoboka ayinza obba ereetebwa nga proposal tulina abantu bangi nnyo wano mu ggwanga nga bakolera wano naye ng'abaana baabwe bali bweru kuliko jjo gwe nalabye nga canvas gy'ayambadde miliyoni 7.5 ali wano alwanyisa struggle tinjagala kukyusa ggwanga naye ng'omwana bamukubye ali mu nsi ndala ayambadde engato ya miliyoni 7.5 kitegeeza abo nabo bakomewo wano bwaba waliwo tangira fena twambale ki fena twambale tangira naye olw'okuba ensi ekyuse nti tetukyasobola givugiramu eyo direction ekyenjawulo ekirina okukolebwa kiri kimu ebizibu ebiruma abasomesa ku sekita gye yabadde ayogerako si byo abasomesa kuba nti abaana baabwe ba famire zaabwe teziri mu ki teziri mu masomero si ki ekibaleetera okwesuulirayo ki obwanagamba ebintu bingi nnyo katogo ka bizibu akali mu masomero ebimu babigabana across ebirala biri mu gaffe muka nti omusaala gwe tubawa nti omusaala gwe tuwa abasomesa aba primary oba secondary nga tugenda mukuuma olunaku lwonna kuba omusomesa bw'ayingira tayinaayo saawa gy'afuluma nasomesebwanga omusajja bamuyitanga Jackson Kasozi nga wa ye yali ansomesa math naye ng'asomesa classes nga nnya olunaku lulamba ava mweno adda mweddako agenda mu ndala paka olunaku lwe lukola ki lwe luziba kati omuntu ng'oyo okutuuka ku levo yakayija omusuubuzi kiyinza okubeera ekiki ekizibu naye ate naye ayagala asomese omwana aleme kubeera musomesa nga ye ayagala asomese amuteeke ku levo endala ayagala asomese ku looya ayinza obba facilities mu ssomero mwali speaker ekirowoozo kino oba ekiteeso kino eyakireese bw'abanga musomesa asomesa ku masomero agamu agasinga obunene mu ggwanga nabbanja bw'abanga eyakireese okukituusa okukituusa ewa prime minister ye yabotodde bubotozi naye yabotodde kiki ekirowoozebwa okukolebwa naye bw'abanga eyakirowooza initially musomesa ayina okuba nga ali mugamu kwago agasinga obunene kanyogero katono nnyo RDC nabbanja agamba in order to stop teacher absenteeism and improve the quality of education ebiribiri bya luzungu olumanyi olungi kusinganza in order to avoid okusobola okuziyiza absenteeism okwebulankanya kw'abasomesa and improve the quality of of education n'okulongoosa omutindo gw'ebyenjigiriza the head teacher's children must be in that school abaana b'abakulira amasomero balina bamu ago masomero ensonga zikuwadde bwabanga waliwo enkola yokka polisi eyo gy'eyinza okukola esobola okukola singa
tuba yabada ndoza ageza kutulaga nti government yali committed okubanti buli somero lyonna services zifanagana era zenkana tu government yeroza yeganyo okwesonga mu lugalo erowoza mu amasomero gayo kolo bubi bano butaba yona bana chenji gambye bonna buli gwetu omusaala kirire yeroza kigwage hakikaganyo musomesa harodi anti amasomero gano bwegabanga gawe bwa sente gonna gawe bwa sente ki zezimu ne mubamu agakola obulungi na agakola obuki obubi katulowoza nti bulirimu erifunye ekyenkana kyeta output eyino kubanga ekola ki eyino kubanga eyagala kwenkana bweba yakwenkana abaana bano bagenda somera bwiriri kuba kirika proposal neke yagise kunguru twagala kumanya bwebanga bakusomera bwerera oyinzo gamba nti aa omusomesa jakola ki omuteekayo lastly mu Uganda mubadde mwembeera nga abantu bakweka bizimbe na mataka mumanya gabalala naye no police bwenajja tutuuse okuzaala abaana babasomesa amuzaala amwegaana agambe oyo wagundi wa RDC asobola okuba nti tagenda somera ye wakola ki waali naye obutabanyigiriza ife tubawe kye baagala twongere kulondoola tukakase nti ki gye bali naye ng'eno atuwa kye tusinga okukola ki okwetaaga ife balina we baatuteerako obukokkulizo nti owaaye ku sitationi ennaku ttaano bw'olabikako ewalala naki mbaga bannange muleke nina ebirina okukolebwa mu kitundu w'enkola ki wendi gwe mu kifo ky'okumbuuza obaddeyo dimbuuza byoyina okukola bikoleddwa okusinga ogamba gundi yeebulankanya naye ng'eriri erisinga okukola ki okola obulungi abantu balina enkola yaabwe ey'emiki ey'emirimu tulina fuba kulaba nti emirimu gifuluma ne gikolebwa dhani okubaga nti kati kye tubataddeko mwana ku gye bagenda kwega n'abaana bonna bagenda bagaba head teacher tebazaala era tunaageno maliza nga statistics ziraga ba head teacher tebalina baki tebalina baana kuba abamu ku be tuyina bo basomeseza mu privates nga ddamu azaala RDC akitidde kati ate kyongera okuntiisa nti tewaliwo commitment okusitula empeereza y'emirimu ya government nze mbadde saagala ebire ku edi message owaze nkigaziiza nga bwatusabye nti buli muntu gwe tuwa omusaala gw'omuwa omusolo njagala mmulabe bw'abanga ajjanjabwa ng'ajjanjabwa mu ddwaliro lya gavument bw'abanga asomesa bwe mugambe olwaleero ziriidika tuziggyewo fenna tugende mu katogo tugaziye enguudo nti obanga oli buli lwawo kirage nti abakulembeze ekibalondesa kuwulira bizibu bye tulina babisalira amagezi bw'abanga waliwo abanyankole balina mbu olugero lugamba simayamu nti mbu enkoko emaamira mbu bwetakkuta mbu bwefa amagi gavunda nga kibategeeza mbu ye enkoko yo bagiriise kati sebaka mbu alye bulungi yabeere bulungi nga mu animal farm abala babeere bubi olunaku kino lwetukyavaawo lwe lunaku Uganda lwe yakeera nikkiriza privatization nti olwaleero nga waliwo ekyokugula n'ekyobwereere omuntu wadde mbugenda kukyakola ki kukyayagala bwe liba somero nga lya private wadde mbugenda gyayagala bwe liba ddwaliro olaba kawempe tujjuza naye era n'agagundi gakola ki n'aga private gajjuza eno polisi yakuba tulina kukola kintu kimu gye tuteeka sente za gavumenti bulondoozi kukola ki actually ayinza obba yakirese mu spiriti kwongera kubalaga nti fe tugenda kwongera kukola ki kwongera kulondoola tugenda bateekako lukongoolo makodomi we ng'amuwa sente yali muzimbi namugamuko njaa kunzimbira ennyumba mu kifo ekirungi ng'amuwa sente n'ezoggula ploti ng'aziwaye ng'agenda nga bako ng'ajigula ku lutobazi yeri akenjawulo nga medi ngulira ploti ng'ajigula ku lutobazi yayawule abantu bagifunye nti ye njagala ne sente ogikole ki ogizimbe nga bba omusenyu ekifo kya gaali ssatu
kasawu kamu ajize gai musanvu munana amabati amwada agali badda marunja bagbugale kakati bama nganti mukoji maze ntingi maze enzija amwade sende za mahogani aguze kirundu kakati nga mugama tugenda kwa house warming kugula wo nyumba baita abagenyi bonna nga akabajja babayingire nyumba ii mukowe bale unakusimbide nyumba rajiza era nkuagala nyunyu kubali bamaliza na mugama muko ebanga ndompadde mukyala mwanyo uli anfumbide enyumba eno njikoze eki njikuwa denge kirabo ono ekifo ky'okusanyuka omutima gwonna gwe kumula atasanyuse lwaki biyaita zimba nyumba eno kataji zimba ngeiye abakozi ba government yenkola gye bakola ebintu byateeka teeka tibateeka vye eddagala olabagula ne bagende ne bagende India ne bagula eddagala nga libulako myezi kubanga lya sente entono kuba amayisi gye bagenda okulaga naye oli bwanaamanya nti emudwaliro gye ndaga bwanaamanya mbu kansala MP mu konsulensi gy'asomeseza njagala kugamba buba n'ababa bali mu kuteesa buli omu waateeseza ajja ku making a sure ndi service kubanga naye gya consuminga eba nnungi. Check this out. Yeah. Yega tanabo na umubulamu nisumeru dambo liwa tambo tia kumao pezi msene ene mikwano jali minji yego mba wale Mozambiki wali HFO na ja minji vya zene oliwa tambo anuwasa jali mna vya fuzi mi ya zari wa miaka jia ya lukumwenda kumina msambu na afawate mchenda mwe satu mchenda mwe mekafa mchenda mwe satu wa yafira inga yakole bintu bingi ni South Africa bamusemu nyekitibwa seba kitwa River Tambo National International Airport bali bonna ni ngagasi susuhuru akati Uganda na yena akolagana nayo na President Museveni akolagana na msajjo yokali nabanje yabadenga yili yabasomesa iyo ya yugede bana abatune byofuze mademboza kitegeza kiba kigazize kutukao twatu chaliao Harold Kaija atea kuliza Minister wa Internal Affairs. Minister wa Internal Affairs na ala gira kulia polisi mpya. New police chief sabaka polisi wapya. Na abaka don't beat opposition. Na da buwati ya gambi utafiri. Nga Minister wa Internal Affairs yu kuli na kumunda. Nga gamba Minister General Police Mr. Abbas Byakagaba. Nabala wana kutitewe chukuru. Naguru. Gwali muna vya fuzi ya gambi temukuwa besije. Temukubane Bobby Wine. Don't beat them. Don't break the law. Don't go around beating chagulanyi. Besije. Kuwa in opposition. Wadiba ina opposition ideas mbalike. Gwengamu na fuzi mchategeze zaachi. Nayanza. Nemukamawa ya badimu. Nayanza. Don't beat. Parliamenti. Emabega ondoza enakunga nya tutandike okutambula yatula ngebuza lwachi bali bakirizo omusirika okutambula akulebya bufuzi nenga ate basibye abavuganya nibaogamba minister ajja ku report eventually jata akola kati finitama tugenda ke egunde wa honorable Ssemujju Wakiso kati wetu agenda ejinja program ya feita nga sawa biri polisi neetigana nijia nijia utenti sineze tika abaliba teka teka nebetika nitandika kati kubanga programu zo kutambula programu zange zezi kuwasaganya ewa fee kati nga naba wandi kile barua nimbaga najiba wa mbudi. Naka ati mwija kutula atu. Tujia kukiliza. Nitani kwa kunonye. Nibedu nga mwunonye ne minister. Katuwaru za ntubuzo tafire. Tugambo liyo mkizu. Uracha fitu tukiliza kulachi kutambula. Ndunga na wandi kebarua. Iba tegeza. Wadawa polisa wa mbalo uza. Mbwe tegeza kubasaba. Atenga neteke liyo. Gunde omulamuzi kakuru nga tanafa. Bali bali imiliza. Katilicha aliwo. Kana vya nagama na danza, si nagama mumu, tukubele teka. Na tukiriza na tukulachi, na tuleka na bagama, tuwaleke. Nti, orwale nti polisi bade yafuka partisan, oba eina oruda, nti etunu ulida nyo chichi government eri mbo yinza. Echi nzo kujisa nyusa, obo kujigana era,
tubaddenga yona gye tulaga kuba twagamba ffe kuluna tuganti ale tula tugala kike twagala twagala genda kwebuza mu kwebuza twagala kwana police tugali twagala kwana police era ne bandagira kolacho nekyetagisa okulaba nti butuka tutuka gye tulaga ere baruwa mbadde kwa mbaddenga mpandike baruwa nga mpanvuko na koma 15 May kanawandise mpaka nga 8 nga tumegashwa nti tubatuka ko nga bukyali nene wajana agamba teri procession nti ye era kyovola fwe tuwe tuve kampani moto kabiri naye nga ati mujja kukubira mu kibuga nti ye mujja kubira mu kyalo nitugena nengero tuko balaba ero badola aba buli wale tulaga nga police jeteke moto kayayo okutusa je kale kino teyagala soti kati kino nga ki kibali mu nzendo oza kino kino alabika ne 2026 ahandi ari chetugale ari chegenti ebigambo byotafire ebindo byotafire binayimirira wo acha urwalera izo kuchogera okutuka echa ina kuba statement ani otafire gatenala kanzi agambye akulira police mwete mudamu kutawanya kubaba FDC kubaba nopu no meti obudde we tulimu atugamba abarudde wano balabanga ekire ekinatera okuto ekinatera okuleeta enkuba tituli mu budde bwa bulijjo era omuntu abutwalanga bwa kusaaga abatamanyi tulaga oba wana bayakajja Uganda bw'ogiraba egenda abamerika bali bakola analysis ku ggwanga lya ferino nga bagala natuukira 2026 Uganda ejja kuba efuuse failed state obange eremereddwa nga senta tekyakwata nga yeremereddwa Uganda bwola ebintu ebigenda maaso mu ggwanga bwolaba ekiri mu sigeddamuzi bwolaba ekiri mu kabineti bwolaba omenyi bw'amateeka bwolaba obubbi kyonna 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 ekipole ekiri mu Uganda kikulaga waliwo ate n'omukulu n'ategeeza mbu yagenda mu ggulu kwegamba ngaalinga wano agamba nti wanechano nkitekiko so enkuko ziri abu kamuje buli omu kitabala Uganda etusa awantu twali badde nti kati buli omu omukkiriza okulowooza okusetafari ku ggwanga lyaffe soka webaze utafire no utafire tabajja bakubako yes no ero baba bakubango nti utafire yes efe jetamu dokuva ruyasoko kukyogera nga batadde kaka buli ejinja basazeeka abantu baffe tugude na kava nakita tubadde tukyatambudde nengera gyosanga nosanga notawo kugana DPC ne mwoga oluzo we akusaba clearance so ne ebintu byotafireze bayo jja kutuka ro wajja kutuka ya tulikase ke agere da teka ti enkuba kati mpya omayo otafire ye tati ya rose lida kujire enchara enchara lirali nawe enchara tuka nakufamu ne olwalero statement jawadde gyosubira nge gwanga jetuetaga gyosubira kula nti mbuwe tulaga twali badde bila mukaga waliwo kusa kumuka waliwo obuwerero security chief nenda mwai museveni yakora kore shafu nge kyusa minister security ojijukira na jambu ja nibajamu ni gundi yali hene tumukunde gaikaikayo urishafu gwezere yokole asokolo kamini rishafu wakakola rujuzi yajita amendment bweko na jamu na nabako banyize muko so asoko kumuja wako yita mu jamu cabinet na kira kumacho bagwa wade bwa prime minister wona jana ateka ogwayagala tobika kase ligambo no as of now kati mitamlo ga wabiri okay. No lokuba aina ogawa gonenga che yes kubabi mukumi paka ibanga kukuya mutamivu okay. Ebo chuse encha jageno kulaba bagambe aba green bebaze akugenta abo sinza mafuga nzebe mfuga ba police nga kuisama butwali kitugumu majige gajja police ne tugama mbuye si yegafuga kakati watu kunonya ni akulira maje ngo yato yitalabika ne echo statement yotafire yes no nge gwanga elimu abo position yes tena just abo position ayagambia position yes don't chengambia esuko pa inakubanga statement ya gwanga nga buli omu aine birowozo ajye yogene gwanga wano wetu tuse gwe mulama go we kitibwa dani mwe gwagamba olweka tuetaga national conference okama nti tuva tutya wano wetuli okubwa kudda wetwagala national conference tegeza ati national conference lwerukungana kya roza nti okudda mu lukungano lwa bana Uganda bonna na dalala abazimbe gwanga lya fe tudemu tuloriente endagano je tulimu jeri
Okay. Tuva tutya wano okudda wetulaga. Butakole ekyo kabaka weddemu. RDC bwabade batuza inspirajeno womwenda. Enali ngosogere jambo yinza abaska byakagaba. Yakagaba. Yafuse womwenda inspirajeno police kuva enali mureje mukinana mukaga. Kuva enali mureje yafuse bakinana womwenda. Mbadengo berira. Agamba don't beat opposition. Ku myaka gye nina nina ebintu bye sikyakkiririzaamu. Ebya abaluddewo batugamba waliwo ekiddako. Olunaku lumu nali mukuziika. Ngenze ziika mukwano gwange mu bitundu bya West Nile eyo. Nga mayiti tugiina mu kasiisira. Enkuba nejja. Waliwo omwami omu nga mwami mukulufu wa ku kitundu. Atugamba enkuba ya wano eva obuyi buno awe kutese tegenda kola ki kutonya tempapa teja kutonya fugawo wai abantu bakuno be bamanyi ndakika ntono nyone tandiko vamo ruki olufoyirize tia temutawana nagenda ku nsisire iye najja yorusansa zino pam amatabi amatabi naga antirino bwensabirako ekoze eki egenda cheyinza genda maso naje olusansa kwano gwango oyo twamuteeka mu ntana nga tusena mu maki masena mazi mazi olusansa tetwakola tekuli kyakola ki nga ha bano ba abantu bawana abaludde wano tuyinza okubange nako zino tetukyakola ki tetukyabesiga botunuulira ebigambo bya Jenota Fire minister wa internal affairs lwekulinda bwemunda ekisooka otunuulira Jenota Fire ng'omuntu kati nti Jenota Fire musajja munnamateeka ate mulwanyi ebyamulwanyi abikola ki abimanyi n'ekirala etteeka alikola ki alimanyi mu kifo waali era ye muntu akola ki ajawa o president Museveni wandibadde nokaijja omukubira mu ngalo kuba teyalonda buki teyalonda bubi naye mu Uganda wano mu Uganda wano ebitabo ebiriwe ebyeddiini biri bibiri simanyi oba waliyo ekyokusatu waliwo Kurani ne Bayibuli naye buli lw'osoma vaasi emu eddako eyamba nnyo okukunnyonnyola gy'okoze eki gy'ovuddeko bw'oba osoma ebitabo ebyo byombi gwe bw'osoma esooka bw'oba oyagala ogitegeera obulungi olina kusoma ekola ki eddako bw'otunuulira speech ya Jenota Fire yabadde ebuzaabuza era abasinga tebaagitegedde yabagaayi temukuba naye atula ne kumanya agamu temukuba Besigye temukuba Bobi Wine n'abagamba naye contain them for behaving unprofessional and conduct that is unfit for public convenience za mu Luganda mbule bulungi n'abagamba nti mubakumirire olw'okweyisa engeri etali ya bugunjufu n'enneeyisa mu bantu etayagalwa oba emalaka abalala emiki emirembe kati oli akugambye tebakkubako tamugambye nti bw'oba omugaano kukola bino kola bw'oti abanga akuwaddeyo nti singa okubaraali mu katali oba kangeze leero nupu ebadde mukono ne bagamba nti agenda muntu awo ng'ogamba ngenda ku kisaawe n'ogenda ku kisaawe ne bakuwaamu awo kigenda bate kijja ku ki ku bigambo bibi asoshe kuba yabagambye contain them for behaving unprofessional and conduct that is unfit for public convenience kati bagenda ba containing batya kuba buulirira bakyali baana bato nti bagenda bazaayo kutandika babuulirira bino yabadde abibagamba olw'okuba police ku mulundi guno top leadership is police ku luno tebakukimiddeeyo mu ki munnamagye ne bagamba IGP abasi byakagaba musirikali wa polisi ajisavinze bange eriwera n'abamuddirira bonna mu hayira kenene ezaki eza polisi
na ganti aba kwasisa amateeka alete bayinza kubaba menyi bachi ba amateeka kuba yintanda giye badaino basibirira tewali uwo kiki kirala na yinga akugambye nti naye bwebe isabati muba containing ekigambo containing kigambo kinene nyo nyo kisinga ne kiri ekya don't beat kuba ku containing okoze sabuli magezi okulaba nti omuntu ono tasuka wa inakola ki wa inakoma kati ya yabadenga akuwanye eryoso okosanyuko muwuliriza na yenge no wansi ya sembera vasi ya gumiza nti bayina kweyisa ngabwe twetaaga naga bwe libe teeka nga lyezibu nga mumula ba muteeka lye mukolera muli ezibu fe mutubulire tujja kudayo tulikoze eki tulitereze kitegeza yenga munna mateeka araba ina ne dinise dala jasobola okwongerera dala akaki akazito ye wava public order management nerijja olunagira tutingaga abantu bano olwokuba nagana police okuba beyisa bati katuddeyo tuleeteyo ki eddala ekyo tekibe ibaza kayija nti mubadde mutambula tebaba kunako teri muntu aveeri ayagala kuba teri musirikale atendekebwa nti genda okuba owo opposition taliyo ne mukose sesubira nti eriyo kose gye basoma nti kati bwe batibwe bakuba owo opposition wabula eneyisa eyammwe mu bantu kati bukyanga mutandika tambula nga siwuliranga ko nti bakubye yadde tear gas naye nojja kubano abasitula boda boda ezitakkirizibwa kuyita ku bridge mpya ne bagira baziteeka ku bridge olwateeka mu kati ya gas nti ate batufuid aongo ga utafiri ya gate mutukona ko we soka weyise gwe ng'omuntu kali kayogedo kali contain them kansomerako yabagambye contain them for behaving unprofessional and conduct unfit for public convenience kanzije katono 89.2 FM jiruzu China mbongo ate katuli ku cha utafiri ono yaliko political commissioner national political commissioner yaliko nene bintu bingi azayogere bintu bingi yaliko minister yaliko director wa general external eso chijana mwevi chenda mwena msajja bamzala lukumulwenda atano aina kati ya miaka nsamwe satu ekyobukulu minister azakola bintu bingi yaliko foreign affairs bina bingi bazakola minister of state for security chenda mwena wo tafira kuze bintu bingi yaliko state minister waliko government yaliko muyekera mchenda mungu mjia mchinana chinana na yo CV yambala Tanzania yalimu mfronasa mjukira yambala nga t-shirt wa UPC mboku nenyoka na hatu kanta wa UPC wa baba kubye ninga bo wani ya yamba de bo ibo ye yambala nakuba tafire agati bakuba kola nga bwenga utafiri akola bintu bingi edachikazira biri munana wano ku forest chizi uchunzike medi teri kintu kibi munsi muno nga kugeza ko kuzibikiriza dembe lya muntu mu byobufuzi frustrating political rights Erota filiwe ya bada choge andoza bananga bali mu opposition baka ijaji babade bobo babade bakubachi engalo. Unakulumuna sango obuzibu nabika nakabuvu nukabisera bino omuntu ya kanso nyewa. Simanyo ubayo anso nyewa na kumutima. Muvubu kamuto ya jaye simbe kumusajyo umukuru. Ngambutufu nubu wa gizabulina. Ngabula bika. Nemu nkule yechi sajya chikuru. Angamba agenda omuogereze paka lwale kerachi. Omuntu ono nakola buli kyensobola nga atakimanyi nti kunze munne bwagaana byenzizaayo birala n'angamba yasini weegasse ku bantu abannemesezza ensi siri kusonyiwa era bukyanga ava mu kalulu ako yakaddamu okumbuuza yagala nzikiriza nkavuddemu ne siri kusonyiwa kuba weegasse ku bakoze eki kubangu byumuki mu kalulu kati abasirikale bano utafiri yabadde agezaako kumulaga eko omuntu lyasigaza ng'omulemesezza okola kyayina okola ki okola naye yababuulidde n'ekimuli ku mutima yabagambye nti much as we don't want the multipartism partisans naye bannayuganda
ya dete tuwa agala nkola ya bibina binji neba na Uganda bagi na mreferendum neba kolachi neba vya agala norwecho utafiri ya yugira minister funezo kubyo kwa linda naga no munda wade tetuwa agala fete tu vya agala bibina binji neba na Uganda bagi na Uganda boba asara uchimwa bagi na mkaluru norwecho ngeyo mubi wechitibwa okay. Era tuweka kasa bonasi ingawa na gobele la bichibi ya badda yugira tu inzobu taraba kumboko wantu wona conduct yourself professionally mugende munkola nga tenyigiriza bantu kali ke natide ko ka contain anti contain singa bagenda kumulamu omulala nebwe bange neisha kali chagula nyine besige babere bagumteri ya dakati kali skale ko simu wano amanya nzaji makoro kavuma na National Unity Platform kibuga ky'omuloodi mukuru kajja nkulamusiza emigo mugiwonye tetunagiwona bwe tulabye ekibadde mukono batuganye okugulawo ofiisi yaffe eri mu kibuga mukono eya Nuupu naye ekirungi bo bennyini bajja n'enkola gye bayita resistance naffe tugamba tujja ku resistinga awo we tulowooza nti bamanya amateeka ekisooka mukulundidde n'abatuwuliriza National Unity Platform is a registered party under the constitution of this country, Uganda. Buliche tukola, tuchikole la wansi wa mateka agafuge vivina. Inde chizibu, mkuru otafira ayogera, enakuzino otafido wete hake umukage mabigano waka akati. Atuunkane jimu, ne minister wa security jimu wezi. Nara muko, kati indaba oche baita deep state mkuru medi, kai joyo ya atiroku vunule vigambo. Ndaba nga waliwo deep state eriwo kati nga yefuge gwanga naye ffe tugamba nti rights ze tukozesa zituweebwa ssemateeka awe ebibiina ebirala byonna oluusi n'ebitali bibiina ne byetaaya kubanga nga mmaliriza constitutional court yajjawo etteeka lya order management bill naye nga yakalijjawo okumanya abatufuga bamenyi b'amateeka mwami enanga omwogezi wa NRM police ya gama nga alibu aliku media center tuwade kutreka bali jewo na yefe tukenda kusika langa tuwaziiza kukiri echa naba echa prime minister nabanja ya gara gama anti mkuru medi oli researcha murungi gendo kolakao ka research ku Google ba MP ba Kenya ne ba minister abana babu basomera masomero ga UPE eze Kenya nenja gara okubuza mkwano kwa fendi de oba mchala nabanja bazukurube ba, wa aina ya somera Muyupi ii owa kusoma we kutuka nga baba dusa nga fetwe watanya nga tukenda ku King Fahd Islamic School webusega na kukama muna ange mwe muinzo tu yamba yamba ko tuvuganye kubali esomere dunji keri ya primary na ye arabwe baba tu arabwe ru nze makoro kavuma makoro kavuma hello hello Steve sebo oliku CBS sebo ye kwendi ndi doyo ya diwe wa feno kawempe kwa jivakuwasa insonga zikuwasa gani mewa na kawempe angiri jaspesi za siye nunge nyo ama nye rasta maniwa isimurachimu niwa tetuba kusonga tetuba kusonga ze kawempe wanosebo ii tumisize mwela kuna ima ya tuwale wafi na yu kusonga wanda midi soseruwa ya nabanja wa ya utafiri asura soke ya nabanja nabanja saba minister we gwanga Uganda wasara woda gamba kyabakulu ba masomera abana ba basomerenga masomera ago nyinze kyandi badde kyakula bilako nga yike nyini batoye kubana bo babazukulube gabali masomero ga UPE echo ndide kyagambi anti onwali ronti abantu bafuna mu kunsimbi zirandi badde subira ati bo mufuna mu kunsimbi ufuko kulaba ga masomero ga UPE nago mugatunsta ku mutindo wolo kulaba nga abana bamwenga tinga guwoka wempe gwe mwana wotu mulaba wali ku makerere makerere university primary da wasomera okusobera ya yero omwana wona asoma ka wempe muzirim ka wempe muzirim tola je jenda bo mwana we yati badda mutwala wali wa secondary zija zikazo na mko hali na asomera makerere yero makerere yero na yo we iliao zi makerere college we iliao itirara gambaliriza ku nsonga za mukuru onowe minister utafiri bibyayogera mu yayogedde kusanyusa bu opposition
naye kujakuteka wo ama taika wabiri bwana medi insereko wazikiza besi gene omulodi wechibuga ne honorable Ibrahim Ssemujju Nganda gabenda jibagenze oba NUP ezekisere soba jitagula nyinga ina jagenze kwa mboko tesumula kuguwa huku mulembi kwa presidenti Museveni mboko enenyoka enenyoka watu wadawe chukula vila history notu gamba yutafile ya mba lagati za UPC mboko nevuga katikala kita yomu mtuka ya mboko kutokota eso wala halo olio ya mnai mwili mutie yu aaa ino mchimazo utafile mboko kazi jeo sebo okuogera kwangu leo okutekisa munkola ze Musoyiro ndi kyesiga wano oliyoti Musoyiro ndibaliza kaija sebo akoze omulimu gwa ttendo kubangu naye medizi nagamba ekintu kimu sebo nti abantu okwogera kulungi nnyo naye omuntu asobola okwogera nga ali bulungi ne wava mu ntebe ebintu byonna ne bifuuka medi nja okutegeeza abaka paalamenti abo balaba sebo webava mu paalamenti Musoyiro kula kintu kimu gulaga na mawulire ogatereke wa polisi bajangu gamulaga otafire ng'omulaga ekifaani ky'otafire ng'ayogera amawulire mugagule mugatereke kati otafire ata abawulizi gavumenti eziba kati yamaze okwesookayo kati yaina kyapanze yamaze okwesookayo agena ganti awa nabagamba bana nzali bwe nebwe omanyi abawulizi gavumenti ezibeerawo yafuukira muli mangu kati kyogambe di nti nabbanja ebintu byayogedde yaliwadde ekyokulabirako naga nti omwana wange asomera mu primary gundi neno kye naalisuubidde nti abantu nga tanakwogera kyokulaga ekyokulabirako tuleme kwogera nga bwogezi nti kibeerewo naye nga gwe tokituukiriza alinga agamba nti aa mukole nga bwe mbagambye timukola nga bwe nkola eyo enkola nkyamu nnyo sebuliba sebo salamu aleikum warahmatullahi wabarakatuh duka emisinde obulango bujja ono muzukuwa na mwana ne Mahadi anva mu Uganda Media Callers Association abakulu abo mbalamusizza bidde nkubuuzaako mwenna bannankyukakyuka naye nze kansogere ku nsonga ya Nabbanja Medi bulijjo tuzze tukaba wano n'ebyenjigiriza nti omuntu wakiri abasomesa naye nga n'abasomesa abasomesa mu masomero ga gavumenti okwesanga ng'abaana baabwe tebali mu ki masomero ago ge basomesa kati Nabbanja waba akitandiseeko wanudde ojja kwekanga nga ne baminisita nga ne bambidde abo mu bitundu bye bagenda okulembera bonna bakayija ssebo tubasaba nze n'aba opozisoni kubanga n'aba opozisoni abaana baabwe tebali mu ga gavumenti aba opozisoni ffe bennyini baba ina okulaga gavumenti ekyokukola kati tukwate ffe aba opozisoni tuffe bennyini ababa basooka ababaka baffe tuteeke abaana baffe mu masomero ga gavumenti naye naaba opozisoni ssebo abaana baabwe basomera bwevu otafiira batadde bage medi bagenda ne batusikakyeki kusesa kati ssebo otafiire yakusesa otafiire bagenda ne bagera ebintu nga omusirikale akuba omuggo nga yasuze nanjala akulya akawunga sigasiga otafiire ssebo atutoseke mu nkyukakyuka tunamusanga kubanga genda nenjukiramu medi nga bajjako wano musajjawo owe Saudi naye baminisita bamugamba affe twayogeranga nga tatamu naye kali otafiire y'omu enkyukakyuka agenza okiraba nga gavumenti egenda vaako kati atandise okwesuukayo bwe bale kuweereza kale munnange 89.2 FM. Hello, mkuru Medi. Wanji. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Waalaikum salamu munnange. Sebe linya lyange nze Ssebunja Umaru nga mpanga kika chumno lisano nga lya jeli asiru. Galawo. Sebo, era mba mu kibina kumpati pati. Galawo. Mkuru Medi, kina chetuganti government yenu. Is very good for discussing some of the important issues, but implementation and the democracy. Kekisinga okuba ekizibu. Damumpulire. Wanji? Damukiri kyosose? Kiri kye ngambye nti this government is good for discussing some of the important issues, but implementation and the democracy. Kekisinga okuba ekizibu. Ferry economic state. Nekubiramu ne capital flight
ebintu ebyo netubira munelo purchasing power in terms of aggregated demand kakati ebintu imu netusinzo okulabira mu ennaku wano mu Uganda mukuru medi hallo nkulira atogenze bado kya soma kapapula ko atogenze hallo bana medi sebo ako nyo data nange kusenso kuliza munange ono rashidi baba ngabuli kye baba chi okute ku ntafire okute ku chikuna banja yakwa tafire genje kuata ko kubanga namulenge namulebe ko direct nacho genda nina genda no tafire kirize obatu gani nemukama wapi mwampresent 7 oruma yogire chitu nkuweza mbukina atu ukulida wameto file katuwe chumogeze chindo chito na chona agala kwa dipeni nga batekerembo mulungi nyomu government ya president Museveni yego linda kwa chigondo ukudilida nase nsasi denya batapa gondo kwela kulari nisambedo wango wakansi dike baba tadi baba tateri mboku baba tite bagenda kwa omenye mikongo mama nya baba Sibula tugendisi. Baba atidi. Ndola baba andu batesi ka government. Baba atidi. Utegeati government ilavika obudde bwayo bujizenda. Tebacha ajesi kanewe kore chitu. Bamakolo kavuma. Chilavika nge jwene. Tebakiriza. Waringa ganti batega kamasu. Kajiba tukwene mba agaliza. Chile chungi na weekend no nji sabasaja kwa kawangali. So. Abemiti ya naba sibula. Medi. Abemiti ya naba. Government yekolewa opposition. Ne ababa kabali mu government njaga la DPC weka wembe muonge muonge ndabe mkwano kwa ndabe wana kwa TSMPC muonge mboka jiteleke monsonda jenotafiri ya muganyi muonge DPC wangu weka wembe mboko jiteleke banamiti ya ni wafeteja kubayo kubanza agenda karuru